kiri nti abadigize abasinga baba balindina ku enkola okulyakuze beekoledde bwe kitebwe kyabadde ku lunaku olukulu lwa Pasika okukuza amazuukira ga Yesu Kristo. Freedom City na jana kumi mchivulu cha Easter zagenzo kwera sawe munga abadigize batu dida mbutebe. Iranga wano batani soku sanyusi wabayimbi abenjawulo muli Dr. Jose Chameleon, Gravito mtujo abachamude abadigize ni bawani kwa butebe wakati mkuchankalanya. Ekivulu kyawedde ssaawa ttaano nga tewali atuma era abantu bagenze mu kasirise. Ate ku Forest Park zagenze okwera ssaawa kkumi ng'ekifo kikubyeko okulaba omuzannyo gwa Ebonizo omupya akasoddookio. Abayimbi bangi baba bawerekeddeko omuli Senga Justin Nantume yatunse n'abazinyi ba Ebonies mu mpaka ez'amazina. Zagenze okwera ssaawa bbiri ez'ekiro nga ku mulyango tewaliwo oyisa kigere olw'ensindikagano eyabaddewo ng'abantu baagala okuyingira. Dr. Bosa ne Banabas olwalinnya ku stage endulu ne tabadigize nga n'abamu ku bakyala baalesa abaana we babadde batudde okusobola okwesalira ku ndongo. Njagala okwebaza ennyo abawagizi baffe, njagala okwebaza ennyo abantu abasiima ebintu Ebonies bye bakola. Ate abadigize mu bitundu byabwe yogerere beeyiye ku Mamerito Hotel ng'ekifo kyaboze nga tolina weyisa kigere mu kudigita okwategekeddwa bandi ya Danny Eagles. Abayimbi ab'enjawulo omuli bandi ya Danny Eagles okuli Eyes on T, Henry Mwanje, Mukasa Kadeya n'abalala baakyamudde abadigize nga bakira buli muyimbi alinnya ku stage engalo n'endulu ziraya. Irene Namatovu yalinnya ku stage ku ssaawa ttaano n'ekitundu n'akuba ennyimba ze empya n'enkadde. Yazi na chamula bawagizi ba Danny Eagles atolu wa maze negati wako mchala wene bayimbe nyimba za abo zibaku baba bili. Nsamba Quriash, Joseph Ssetimba ni Abdu, Muwonge bebakusakide gulite lino Crab Kede TV.